الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. Akatonda bwe yatonda ebitonde yabyagaliza ebirungi era n'abiwa obusiraamu nga lyekkuŋŋaaniro ly'ebirungi. Yatugamba Katonda mu suratul Maida aya ya 3, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Olwaleero mbajjuliza eddiini yammwe era ne mbajjuliza ekyengera kyange era ne mbasiimira obusiraamu okuba eddiini yammwe. Obusiraamu addiini Katonda gye yajjuza ebirungi ebiyitirivu era Katonda yennyini ne yeeyimirira okugikuuma okutuusa ku lunaku lw'enkomerero. Ebirungi by'obusiraamu bingi naye waakiri bifundizibwa mu bigambo bibiri ebisiŋŋaanibwa mu bigambo bya Katonda bino wammanga mu suratu Nahli aya ey'ekyenda. Yagamba bw'ati Katonda, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Mazima Katonda alagira bwenkanya na kuyisa bulungi. Mu birago obulungi bw'obusiraamu mwe muli okujja abantu mu bizikiza by'okugatta ku Katonda, obuwakanyi n'obwononefu. Obusiraamu ne bubazza eri ekitangaala ky'okwawula Katonda n'obukkiriza n'obugonvu eri Katonda. Mulimu obusiraamu okubajja ku kusinza ebitonde ne bubazza eri okusinza omutonzi w'ebitonde yekka. Era n'okubajja mu kanyigo k'ensi ne bubazza eri obugazi bw'ensi n'enkomerero. Obusiraamu bukuuma ebintu ebikulu 5: bukuuma eddiini, bukuuma obulamu, amagezi, ebitiibwa n'emmaali. Bwaziyiza okutta omuntu ku lw'okukuuma obulamu bw'abantu, ne buziyiza omwenge n'ebitamiiza ku lw'okukuuma amagezi, ne buziyiza obulimba, okukonjera n'ebirala bingi ku lw'okukuuma ebitiibwa by'abantu. Era ne buziyiza obubbi, emmaali ey'enfisi giyite riba, n'enfuna embi ku lw'okukuuma emmaali y'abantu. Awamu n'okubanga obusiraamu lyekkubo lyokka Katonda ly'ayagala lye yalondera abantu era n'abakoowoola balikwate, tewali muntu akakibwa kusiramuka kifuba, wabula buli omu alekerwa ebbeetu okusiramuka ng'amatidde era nga ye kennyini ye yeesiimidde. Katonda yagamba mu suratul Baqara aya 256 nti la ikraha fi ddiini, tewali kuwaliriza muntu kumuyingiza lwampaka mu ddiini. Newankubadde ng'ekyo kiri bwe kityo, naye tekitegeeza nti Katonda yasuulirira omuntu, nedda. Wabula bwe yamulekera eddembe ery'okwerondera eddiini, yamuyambako nnyo mu kumulagirira engeri y'okulondamu eddiini entuufu. Katonda omuntu ono yamulaga ebirungi by'obusiraamu n'amwanjululiza bulungi obusiraamu era n'amunnyonnyola olunnyonnyola oluluŋŋamya abadde abungeeta. Okuggyako oyo omwekuluntaze, omuwakanyi eyeeryazaamaanya olulyazaamaanya olw'olwatu, yayinza okubitunuulira byonna n'asigala nga tasiramuse. Katonda yannyonnyola amazima n'obukyamu, kwegamba azikirire oyo alondawo okuzikirira ng'akitegedde bulungi, era aluŋŋame oyo yenna alondawo obuluŋŋamu nga naye akitegedde. Era buli omu wakuyingira mu nnyumba ey'emirembe okuggyako oyo yekka anaagaana. Obusiraamu y'eddiini ey'enjawulo ku ndala zonna mu kubuna kw'obuluŋŋamu bwayo ku buli mbeera yonna. Lwaki nedda ng'ate Katonda yabujjuza? Buli muntu yeetaaga obusiraamu eri amagezi ge, kimusobozesa okunnyonnyoka ebintu byonna ebyekwese n'ebyo ebyeyolese. Omuntu yeetaaga obusiraamu eri omwoyo gwe, buguggyeko ennyiike n'endwadde z'omwoyo zonna. Omuntu yeetaaga obusiraamu mu by'obukulembeze, kwegamba okuyimirizaawo obwenkanya n'okuggyawo bulyazaamaanyi n'okubunyisa okwagalana wakati w'omukulembeze n'abo abakulemberwa. Buli muntu yeetaaga obusiraamu mu byenfuna bye kubanga bukubiriza okukola, bugulumiza ebyenfuna era busengeka bulungi enfuna n'ensaasaanya. Omuntu yeetaaga obusiraamu mu bulamu bwe obwa bulijjo, empisa, obutebenkevu n'ebintu ebirala bingi. Obusiraamu ddiini yakwenkanyankanya,
tewali nkizo ya mweru ku muddugavu, musenze ku mugwira, mukulembeze ku mugoberezi, okuggyako enkizo eyo ebeerawo mu kutya Katonda mukka. Obusiraamu bugonjoola ebizibu byonna, butuukiriza ebyetaago by'omuntu eby'omubiri n'omwoyo, butuukiriza ebyetaago by'omuntu eby'ensi n'enkomerero. Obusiraamu bwangu, bwenkanya, bulambulukufu, bwa kisa, menye kindeke ki. Mulabe engeri obusiraamu gye bwasitula omukyala okuva mu kunyoomebwa kwe yaliko mu kiseera eky'ekizikiza, ne bumusitula era ne bumukuumira ensaaze, ate era ne bumuteekerateekera obuweereza bwe bwagenda okuweereza ng'asigala akuumye ensaaze, ate n'asigaza ekitiibwa kye nga omukyala. Yenna asoma Qur'ani n'obubaka bwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama asangamu obujulizi obw'enkukunala nga bulaga obulungi bw'obusiraamu. Mu bufunze obw'ekitalo katufundikire nga tugamba nti okwesiima kw'ensi kuli mu busiraamu, okwesiima kw'enkomerero kuli mu busiraamu, n'okwesiima kwabyo byombiriri ensi n'enkomerero nakwo ojja kubusiŋŋaana mu busiraamu. Akyaluddewo okusiramuka, gwe okyaluddewo okufuna okwesiima. Mbakubiriza, mbakoowoola bannange, tuyingire obusiraamu, ate naffe ababulimu tubukole bulungi, tugenda kusiŋŋaanamu okwesiima kw'otayinza kusiŋŋaana walala wonna. Tugenda kusanga obuwanguzi bwe tutajja kusiŋŋaana walala wonna. Tusaba Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atuwe ekyengero eky'obusiraamu era kitukuumire, bw'aliba atuusizza okutujjulula tumusisinkane nga tuli abantu abasiraamu. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okulongoosa mu busiraamu bwaffe, tusobole okubeera nga tufuna okwesiima kuno ku nsi ate n'oluvannyuma lw'okugivaako. Assalamu alaikum.